Biwa telefone yaffe tukyali Katonga wa kamera kulaze abantu abenjawulo abali mu kitundu kino era abagenda maso n'okuba nti abakyajja atera n'abatudde ku nteekateeka imu mukulu atugambye nti abanaakulembera ekibiina bo babalina naye abo abalala abayinza okujja okubegatako singa babawangudde bajagenda maso n'okubafuna okubajja mu bitundu ebyenjawulo tuleka abantu abakyuka ne bava mu biina ebirala ne bayingira ebirala naye nga balabika nga abategetinga obukulembeze wano muso mukirizo malai navuda mu kibiina kasitamba nga munamuwa obukulembeze twagala nnyo omuntu asooke kutegeera lwaki tuli mu mbeera eno tusobola girwanyisa tutya bw'ajja nga ekimuleese kifo lweba kimugjako oyo tasula oba bw'alengerayo abalala obwamalaya mu bwebyobufuzi nabwo tusooka okubulwanyisa omuntu obyokukyukiririzaamu nze natandika ebyobufuzi nga ne dokita besigye katonda musaba era ndi mumalirivu nijja kubimala mbinyuke nga ndi naye kubanga nkaluubirirwa nti kati olwaleero bweŋŋayo nti siri ne beesijja banogenda baga nti akoze ki tewali bw'obaba tewaliiwo tolaba nga otandika okukwatibwa ensonyi so bannaffe betukola naye ebyobufuzi mbalamira tulekerawo obwamalaaya mu byobufuzi kyokkiririzaamu beera nakyo olunza okubeera gubanga busuubuzi mulimu lwofuna amagoba ne lwofuna loosi naye tuzaga nti gwe lwofuna loosi enkeera okera kusuubula nnyaanya ojja kubuna emidaala n'ekitiibwa kikugwamu ng'ogenda obuna emidaala bw'oba oli musuubuzi wa nkoko si zonna ejja nga ziganye nga tolinda kurisimansi ne idi ekyo mu uganda abantu bakiyige ogenda e bulaaya n'osanga ng'oli baatandikawo ekibiina kya climate change nga bakirimu abantu 40 naye nga tebakivaamu nga bagaa kino kyekikulu kye twakitandikizaawo si bifo kyetukkiririzaamu ebyembi mu uganda abantu abasinga obungi tuyingira ebibiina nga tunoonya bifo bw'alaba taakifunirero n'adduka n'agendere ne bamukwata ku nkoona n'abuna emiwabo naye mu nkulaakulana y'ebyobufuzi kijja kugenda kifunika naddala abaana otuteeka okubayigiriza nti ebiruubirirwa bikulu nnyo okusinga ekifo gwe omuntu ky'olimu kasita ebiruubirirwa obifaako ate ebisigadde bijja kukusanga weewuunye okkiriziganya n'embeera nti uganda erimu bibiina ebyobufuzi bingi naye omuntu asobola okubeera ng'akkiririza mu DP nga mutuufu era nga mulungi ng'agwanidde okubeera ng'aweebwa ekitiibwa nti ali ku nkyukakyuka asobola okukkiriziganya mu FDC asobola okubeera mu NUP nze bwe nyingira ebyobufuzi nga nva mumawulire mu 2010 abantu be nakolagananga nabo nze nayingirirawo FDC mwalimu Erias Lukwago Nambooze Mpuuga Medadi Kasibante Muwanga nga bakibiina kirala naye ng'ekiruubirirwa kyaffe naddala ku nsonga za Buganda nga tukwatagana mu buntu osobola obutakwatagana ku buli nsonga na muntu kambeere muno mwennyini mwotulaba wano mulimu ze tutakwataganako omusajja yatusomesanga political science makeye yatugamba nti omulimu gw'ebibiina by'obufuzi interest aggregation interest articulation kuŋŋaanya birowoozo n'ebiruubirirwa by'abantu ab'enjawulo ne mubisaanikira wamu ne mutandika okubitunda nga bw'onaagenda nga tuli makeye tusoma twagulanga emmere ey'11 n'ogula wano ennyaanya n'ogula wano kacumbaali n'ogula ki n'olyoka ofuna emmere n'ebibiina by'obufuzi n'abali wano tetukkiriziganya mu buli kimu naye tuteekwa okukuŋŋaanya ebyo buli omu by'ayagala ne tubikolamu ekintu kimu ne tuoka tukiguza abalala ne mu NRM mulimu abantu nga talina musango era nga naye uganda agyagala abamu nga mbeera ya nsi bwe yakaluubirirwa fiizi n'aga kangira neewogomyeko wano era ebyo mbye muwulira twogera be babitugamba n'ojja n'omusanga ng'oyingirayo eryo n'aga nti semuju bino nebino nebino kati n'ate nabo nga banyumiza ntwadde mu miitingi entebe omubaka omu aveera ngo n'aga president you are not thinking properly omulala yamugamba nga bali mu cabinet retreat ekyankwanzi n'aga nti ekireese corruption mu uganda nepotism bantu kwagaliza bakika kyabwe mukyala wa Museveni n'akabira essaawa n'amba nti bavumye ebbaawo mulwatu ebyo byonna byonna ababitubuulira babeera mu NRM nabe eggwanga abamu kuba kutendewalirwa n'atuuka ng'eggwanga akyali agala n'agaa naye kafiizi kanzino ne wa Museveni semujumba wagira ndi nammwe naye olw'obwetaavu buli mu nsonyiwe kaakati nga talina bugumu nga bw'abantu balala so ky'obuuzizza buli omu gy'ali kyengugaye ne bw'okwata gavumenti togenda ga nti tukute gavumenti abali mu NRM mwenakkomera tewali kudamu kubaako kifo kyemutambuza mu uganda buli omu omwetaaga abe NRM betaagako abamu kajiiki katonotono nakasabuuni n'obozaako empisa embi n'obaleeta n'obagamba nti katukolere eggwanga kubanga abasinga olwaliwo ab NRM bagamba okwawulawo wakati wa Museveni ne uganda batwala Museveni olw'obwetaavu bwabwe olw'obwetaavu ng'abantu
kati ebyo osobola genda ngo batende Kampala nomanya nti eggwanga lisinga omukulembeze omu omuntu awulidde ng'otegeeza nti no abakulembeze